Abakwatiddwa kuliko omukibira tifo omutuuze wekama mugomba ekimenye dene Hassan Tusime ngo neyasangiddwa kalaji nga akulita nente abatuuze ne bamukakkanako ne bamukuba mizibu wabula n'atasiba poliisi y'omukitundu. Okusinziira ku aduumira poliisi ye Nagalama SP Simon Samusangira agamba nti bano okwatibwa kyaddiridde abatuuze kw'ossa ne bannannyini bisolo bino okubatemyako olwo ne basitukiramu ne bakola ogwabwe. Omukibe era seeya especially is ongoing, we're taking him to court and to see my Hassan is already remanded. We are now in partnership with the members of the public. We carry out night patrols. People are very vigilant because we want to cap this. Abatuuze bagamba nti basula kutebukye olw'obubbi bw'ebisolo obukyase mu kitundu kyabwe obutataliza embizi, embuzi oba ente. Bano mukadde kano baagala bekikwatako okulaba nga basitukiramu bayingire mu nsonga eno kuba tewayita nnaku bbiri nga n'ababbi batuddeyo ku poliisi bateereddwa bali ku kyalo bayinaayina. David Masakulu omu ku balala bananyini nte zabbiddwa ku kyalo Lutengo ne Kama atubuulidde butya bwe byabaddewo. Ngenda okugendawo nagisibye wali eri ente teriyo. Nali mmanyi oba ente ekutudde ne nsooka ne nginyoonyanyoonyaako ne ngenda onyoonyaako nga sigirabako. Engamba ente eno yakuttewa. Ne ngoba ebigere okuva nga we nagisibye ndulaba ebigere. Ssentebe w'ekyalo Kama mu ggombolola ekimenyedde Henry Ntege agamba nti embeera yamusobera dda kubagezaako okwekubira enduulu mu bekikwatako nga nayo kirabika ayiwa nsaano ku mazzi. Tugezezzaako ezimu okubeera nga zitwalibwa ku poliisi naye oluusi ne tuviiramu awo. Nze Mavini Museyeye ku lwa Bukedde TV.